neyanza nnyo omuganda wange nawe agobera BBS Terefayina mukati kafa kamalo gy'otubadde olunaku olwaleero olunaku olw'abayizi b'ekibiina ky'omusanvu kubanga batandika okukola ebigezo byabwe ebyakamalirizo 2024 tulisobola kwa kusomero erya Mubende okwogerako n'abayizi batonvu nga bakava mu pepa mukadde kano kiki badde mu pepa pepa badde etya pepa kukabadde kango oba kaleero kabadde kukabyemu tukwaniza ku BBS Terefayina erinnya lyobita Pepe ba date ya. Pepe ye ba denyango. Kubanga kusinjira mu namba zo sanze mu. Nina ze bale se twa zisoma. Yanga first grade yote gisoma. Osubira kana tuka first grade oba. Cho ndi shu want first grade yo weri. Eyo munana. Eri kuda wansi. Okay. Neyanze. Kaneka te ku HM mukade kano ate benga tu tutambula naye masoko bole mko mu kigezo kimugenda kuda mu chaka wengezi ko tuzenda kuda mu kigezo cha SST kaungezi okay haya neyanze geka negate ku somesa heche matubulire abana mamba tisatisi batia sembera kwa no mu kamera abana mamba tisatisi batia kicho subiza abasajje mu kale kano Sokera dala okwe anjulira erinya morini nakanja ko ngali head teacher ku Mende Focus Junior School okusinzira twebaza mukama nti ebibuzo tubitandise bulungi twabadde kutataganyizibwa konna era ekibuzo ekisooka nga kiwedde abazadde mbasuubiza nti abaana twabateeseteese ekimala era nga tuli beteefuteefu okweŋŋanga n'ebibuuzo ebirala ebisigaddeyo era mbasuubiza buwanguzi bwa buli kimu kyonna babadde baakiyitamu baakisoma era nga tuli ready okulaba nga tuli gestalinga obuwanguzi ng'ebibuuzo bino bikomyewo mwaka ogujja okay neza neyanze ge nga utya kubera onti otya kuba we mkuba exam zunga zitandika onako lwa lero onako baje rulunji nyo kye katini masomera tuzo mu studio mu bende kankuza eri mu studio kongera mu audio tobadde ze eno katumusime wano emu bende we bale nyo munafe